Omukolo ogwokuza olunaku lw'amaka amatukuvu mu kigo kye Namayumba gukulembeddwa omutiibwa Kalidinaali Emmanuel Wamala ng'ayambibwako Reverend Father Edward Ssebukola ne bakabona abalala. Omutiibwa bw'abadde ayigiriza avumiridde abavubuka abakozesa ebiragalalagala. Bikalakasaako n'okwekalakasa wano. Twagala bagatte nga Yozefu ne Peetero. Lwaki tebagattibwa? Twagala bagatte nga Maligalita ne Maria. Lwaki tebagattibwa? Ndowooza n'abo abagamba nti buno bufumbo tubatwale mu kkooti. Babbi bwebba erinnya ly'entereezo ligyateekawo. Bino olipaatika ku kintu kyo ky'ojingaji. Omukolo gubaddeko ugata abagole emigogo ena. Ng'emigogo 10 giweereddwa certificate okuweza emyaka 25 mu bufumbo. N'abalala 10 nga bawezezza emyaka 5 era mu bufumbo bwabwe. Gwetabiddwako ebikonge. Okubadde Dr. Paul Kawanga Semogerere. Abadde omugenyi omukulu, Ssentebe atwa district wa Kiso Matia Rwanga Bwanika n'abalala. Ate okuva musaza lye Nebbi, abagole 219 bagatiddwa mu bufumbo obutukuvu ng'omukolo gukulembeddwa Bishop Sanctus Wanoko Lino eyakuutidde abagole mu lufuutifuuti okuwa ekitiibwa obufumbo bwabwe n'okuuma empeta zaabwe. Gwategekeddwa aba St. Peter's Community nga bavudde mawanga ag'enjawulo okwabadde Kenya, Congo, nga wano mu Uganda bavudde Mulago, Luwero n'ebitundu ebirala. Akulia enteekateeka zino Ambassador O'Neill Godfrey anyonyodde kugata abagole ab'ekikungu. Tetwategekera bantu bano naye ffe tuleeta abantu kumpi nani ne Katonda waabwe twabula abantu abo balina okubeera ababiri basobole okukola amaka kati ng'ekereziya katolika kiteekako nnyo amaanyi kubanga y'ekereziya asooka mwe tusanga empisa ennungi abantu bonna abavunaanyi bava mu maka so kyetwandiwadde amagezi kyo kirabise nga kitusoomooza nnyo naddala abantu abavubuka tebaga ddala sakalamento lino. Abagole baweereddwa keeke gye basaze kinnoomu era ne bagabula abagenyi baabwe. Okuvaako mu ddina ly'ennabbi mu kisomesa ky'e Buloba, abaami abakatuliki bakuzizza olunaku lwabwe mu kibiina kyabwe mwe beegattira ekya Men's Guild. Misa ekulembeddwa omukwanaganya w'emirimu mu ssaza ly'e Kampala, Reverend Father Dr. Maka Sajabi, akuutidde abaami okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe maka. Akulira abaami mu ddina ly'ennabbi Deogracias Basehenya ayogedde ku lunaku luno. Twatuveeyo ng'abaami abakatuliki. Tulage ensi tufe kitangala na munyo gwa nsi. Tulabe ng'abaami bavaayo abakatuliki. Kubanga obuvunaanyizibwa tulekedde bamaama. Abaami batonedde omutambizi omukulu ebirabo ne babibya ne kugaliba enjole. Okuva mu parish ennakawuka ku St. Matia Mulumba basabidde abakadde nga misa ekulembeddwa Bishop Christopher Kakoza ng'akuutidde abantu okwagala ennyo abakadde nti bwe bakaddiwa baba beetaaga okulabirirwa. Naye omuntu akaddiwa naye aba akuze. Aba akuzibu kuzi. Awo nno omuntu gy'akoma okukula gy'akoma n'okumanya. Omuntu gy'akoma okukula gy'akoma okubeera omutuukirivu. Mumisa muno babatirizaamu n'omukadde ow'emyaka 8 okuva ennansana ku St. Joseph Secondary School. Abayizi bakuzizza olunaku lw'omuwolereza w'essomero lyabwe nga misa ekulembeddwa Bishop w'Ehoima Edward Bahalagate wabuliridde abayizi okutyenyo Katonda. Buliridde. Si mu family ya Nazareth Yozefu mulimu omwami husband omukyala Maria n'abaana n'omwana aliomu Yozefu amini Yesu. Crowkede TV ze Josephine Nakaunde Senfuma Josephu ne Sise Birungi.